Pungoma z'ebinnya mu luguudo wakati, okuzibikira kw'emikutu egitambuza amazzi, by'ebimu ku by'okubako amaaso ku luguudo lwa Muganzirwazza olusangibwa Bwaise mu divisioni y'e Kawempe. Embeera eno ejja abatuuze mu mbeera ne balaga obutali bumativu bwabwe nga muno basimbye ebitooke mu luguudo, ekintu ekisannyalaza ebyentambula mu kitundu. Okusinziira ku batuuze be twogeddeko nabo, bagamba nti embeera y'oluguudo luno mbi ddala era bangi tebakyasobola kuluyitamu na bidduka byabwe. Kkubo lino eno bana litutumazeeko emirembe, emmotoka ziggwa, emmotoka bodaboda ziseerera, zisuula abantu, bafuna obubenje n'ab'ebigere bennyini nnyini, bana etukooye kkubo lino. Emmotoka zigwamu okuzisindika basasula ssente nga bazisindika, kati oba omwajja tayina abayaye kale abalala ne batandika okubanga balwanagana. Emyaka etaano gyayita terikolebwa, abantu tebalina kyakola yensonga lwaki beekyaye. Tubira omulanga abasitehol bakama baffe babibbi bajje bakole kkubo lino kubanga lyayita dda mu bajeti mweriri, tetulaba lwaki tebalikola. Kansala w'ekitundu kino mu birudani ategeezezza nti bakoze buli kisoboka okujjukiza abakulembeza embeera y'oluguudo luno, wabula tewali kikoleddwa ate ng'enkuba eyongera kulusimuggula. Efuuse Namulanda eri Kawempe divisioni okuvunnamanga ngaffe abakulembeze nga tuvunnama okuyamba abantu b'ekitundu. Lino kkubo ly'amaanyi, lino ekkubo ddene ly'amaanyi. Abantu bafiiridde ku kkubo lino, babatomeredde ku kkubo lino naye nga ssente zo bazibba bubbi. Poliisi ekkubo Kawempe etuuse mu kifo kino n'eggyayo ebitooke ebisimbiddwa, era wano waliwo n'abavubuka babiri beekutte, kyokka oluvannyuma ne bateebwa. Meeya w'eggombolola y'e Kawempe, Emmanuel Sserunjogi, anenyezza abatuuze olw'okusalawo okukozesa ekkubo okwekalakaasa olw'embeera y'oluguudo mu kiseera nga batandika dda okulukolako ebitundutundu. Abataddemu ebyobufuzi baakitegedde olwaleero tutandika okulukolako. Bwe baategedde nti tutandika, era kati olaba ne tractor we ziri zitandise okukola, ne baagala bateekewo nabo bagambe nti be batusobozesezza okukola oluguudo. Naye njagala bagamba babeere bagumiikiriza enguudo zonna kwe kwagala kwange zive ku ttaka zibeereza kolaasi, naye si mu ngeri ya byabufuzi wabula ya service delivery. Wetuviridde mu kifo kino ng'ebimotoka ebikola enguudo bituuse era ne bitandikirawo eddimu ly'okuziba ebinnya ebibadde mu luguudo luno.